Abakwaza batali bamu bakyagenda mu maka ga Munnamawulire era abadde omuwabuzi wa president ku nsonga za mawulire John Nagenda agasangibwe muyenga mu zooni ya Sekindi mu Kampala okusasira n'okugumya ab'enganda ze era ng'ono yafudde akawungeezi kajjo nga bangi bamwogeddeko ng'omuntu abadde ayagala ennyo eggwanga lye. Abadde atawaanyizibwa omutima naye twebaza gavumenti ekoze kyonna ekisoboka okumujjanjaba naye mukama n'abeera nga bwate bwe yageze. Abadde mu bintu bingi ne mu lutalo lwennyini olwa 8/8/6 yalwetabamu era nga y'omu ku abo abaasobozesa Beene okusobola okugenda okulambula ebitundu ebimu ebyali bimaze okuwambibwa eggye lya NRA n'alaba n'alambula n'azzaamu n'abantu amaanyi abo mu bitundu ebyo ebyali bimaze okununulwa. Enteekateeka z'okuziika ezitali za nkomeredde zifulumiziddwa era okusinziira ku b'enganda ze wakuziikibwa ku Lwakubiri lwa ssabbiiti ejja ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi guno gw'okusatu e Buloba ku ffaamu ye era gavumenti yegenda okuliramu enteekateeka zonna ez'okuziika. Olwaleero olumbe tugenda ddukuma wano nga nejjo bwe twabadde naye enkya ddi lwe tugijja mu funeral home tugitwale e Buloba ku ffaamu ye kusawa 10 ez'olweggulo enkeera ku Tuesday kusawa 8 kuyakuziika kusawa nga 6 service etandike erejja kubeera awo awaka okutuuka kusawa 8 tugende Magombe tuziike. Nagenda abadde musajja muwandiisi mu lupapula lwa New Vision era nga buli lwa Sunday abeera mu n'omuko mwafulumiza ensonga ez'enjawulo era amaze ebbanga ng'awandiika ku nsonga ezitali zimu naddala ezo ezikwata ku ggwanga n'okusingira ddala ebyobufuzi. Naye nga stories ezo ziba z'amakulu nnyo era ainspiring abantu bangi nnyo okuwandiika nga si bannayuganda bokka n'abeebweru bawole soyinka abaani abo bonna bali inspired by John okutandika okuwandiika. Yangamba nti Frank nze Saturday bwetuuka ne siwandiika awomanya nti waliwo ekikyamu ekiriwo. Deadline ze yali azimanyi bulungi nga editor wange alina okuddako alina kyajjako oba ku editinga alina omukubira amutegeeze nti eno koma tugijeko oba tugireke kati oluvaawo n'ayetaaga nti akole ekitabo nga mulimu stories zonna z'abadde awandiika kumala emyaka nga 3. N'adda mu wiiki emu n'emugamba nfunye we tugenda okulonchinyira ekitabo kyo in UK. Ng'oggyeko okubeera Munnamawulire omugundiivu Nagenda abadde muzannyi w'omuzannyo gwa cricket era y'omu ku baakola ennyo okugutumbula mu ggwanga nga gwamutuusako ne maaso ga kweni e Bungereza. Yali mu ttiimu y'eggwanga eya cricket eyasookera ddala okugenda e Bungereza ne bakyalirako ne kweni mu lubiri lwe ttiimu eyo. Yali yamanyi nnyo. Wabaddewo okusabira omwoyo gw'omugenzi mu makaage okukulembeddwa mu Reverend Canon Augustine Musiufu Magala ono nga yaliko Dini wa Lutiko ena Mirembe ng'obubaka bwe abutambuliza nnyo ku mazima n'omugenzi John Nagenda g'abadde nago era ng'ono amwogeddeko ng'omuntu agasize ennyo eggwanga lye. Kati John bakadde be baali nnyo mu ddiini kye tuyita revival be baaleeta okuzza obuggya kubanga eddiini yali eserebye naye bakadde be abo bansi bambi bamanya ngenda ne bakola nnyo okuzzaawo kye baayita revival. Nze namumanya nabamanya ye n'ensi bantu Apollo nsi bantu n'abalala abamu ku bakwano baabwe naye baali basajja kye mboogerako baali basajja b'amazima and they were straight. They told it as it was. You see? Nagenda y'omu ku bantu abakulu ababadde beebuzibwako ku nsonga ezitali zimu era mu biseera nga tannalwala tubadde tuwayamuko naye ku nsonga ez'enjawulo era nga muzimu ku mboozi zaffe ezakasembyeyo yatutegeeza nti ayagala Mukama agende okumuggya mu bulamu bw'ensi eno ng'abadde Mukama we Pulezidenti Yoweri Tebwabura Kaguta Museveni awummudde obukulembeze bw'eggwanga mu mirembe. Ate nga abadde n'amwatulira ekimuli ku mutima akyogera bwe kikunyiza n'akunyonnyola n'otegeera nti mbadde mukyamu. Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Ageesigika.